Shadrack. Waturutse he? Muri M23 hagana he? Kugashamba. Kugashamba. Warufite grade ki? Private. Reza? Private. Mbo wahavuye ryari kugira uze muri iki cyama? Navuye mu gitondo. Umaze igihe kingana icyo ubitekereza? Amaze amezi atatu. Atatu ubitekereza? Kuko bwa mbere naraje baramfata baramfunga, namaze ibyumweru bibiri mfunguye mbita mvuga reka nze. Bamfungira mu ntara. Ubu ngubu waje ufite communication nande kugira uze uwagusansibirije ninde? Twavuganaga ni Fardc Valence ari we wese bize, kuko twari tumaze iminsi yananguriye nanamuguriye icupiriya za Congo, niwe naje ngurikiye kuko nazaga mvugana nawe kuri telefone. Ndiyo ndiyo Itongo, mwabanaga uri umusoda wari umusevire? Ari umusevire. Muri M23 wari umazemo igihe kingana iki? Amezi atanu. Uvuka Itongo ahagana he? Ubundi aho uvuka aho famiye yawe iba ni he? Famiye yanje twavuye hariya urugari twimukira Itongo, hariya urugari mu Gisanyuka. Twimukira Itongo rero twamaze iminsi mbitanze. None kugira ujye muri M23 wagiyemo intego yawe ari iyihe? Nagiyemo intego yanjye ari kuva reka nigire mu gisirikare, nanagiye nijyanye tu. Wagiye wijyanye sensibilisation kibaguhaye kugira ujye muri M23? Nta kintu bambaye kandi. None ubu ngubu ko waje ukaba wageze muri iki cyama cyacu, ubwo uri kumva wakomeza igisirikare cyangwa se wakwiba bera umusevire ugahabwa demobe? Kandi kumva nagikomeza cyane bakuvana na gisano na byishimiye fande. Uri kumva gikomeje? Ahantu mwari muri komanda wanyu mwari mu Nkwaniriza nate gwe mukwano gwafe atugoberera iranga kujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga area Democratic Republic of Congo ngo kulwanagana kuchagena maso mu gwanga lino area DRC Eastern DRC wakati wabayekera ba M23 na maje aga Fardc Sadak na maje gwanga area Burundi awamone FDRL kakati ngo kulwanagana kuno kugenda maso agambi bw'okuba omuyekera owa M23 akwatidwa era ali mu mikono gy'amagye aga Fardc. Kakati omuyekero ono bamubuziza akanana akatano. Omuyekero ono bwe bamukutte bamubuziza engeri gy'ayingira ekibinja ky'abayekera ba M23, ne bamubuuza ebibuuzo bingi era omukulu ono ye eyamwalula esiridde olw'ensonga nti ali mu mikono egy'abantu be babadde balwanyisa. Ng'okulanagana kuno kugenda maaso ate abayekera ba M23 bawambye ebyokulwanyisa ebyabajaasi aba Fardc. Kigambibwa nti okulwanagana kwabadde mu kitundu ekimanyiddwa nga Nyeri wakati w'abajaasi aba Fardc n'abayekera ba M23. Kigambibwa nti abajaasi bano awamu n'abayekera ba FDRL babadde balwanyisa abayekera ba M23 era mu kitundu ekyo ebyokulwanyisa babirese emabega ne badduka. Era nga ebyokulwanyisa bino biri mu mikono egy'abayekera aba M23. Ebyokulwanyisa bino mubaddemu emundu, mubaddemu zibomu n'ebirala ebyenjawulo. Era kino kikakasiddwa omukulu w'ekibinja ky'abayekera aba M23 Bisimwa awamu ne Lawrence Kanyuka. Bavuddeyo ne bakikakasa ne bagamba nti kituufu nti ebyokulwanyisa bino babijje ku bajaasi aba Fardc. Ate mu North Kivu province bo ekibinja ky'abayekera aba Kodeko kigambibwa nti kiri mu kwenyigira mu bikorwa ebityobola eddembe ly'obuntu naddala ebikorwa ebyokutta bannansi abali mu Ituri. Kakati ekibinja kino ekya Kodeko kigambibwa nti kigenda maaso n'okuba nga kitta abantu bubi nnyo nga kitta tribe emanyiddwa nga Hema era kigambibwa nti abantu mu kitundu kino bali mu kuttibwa bubi nnyo. Ekibinja kino ekya
kodeko kyalabibwako wiki wedde nga kiri mu kuziika nga kizinga baziika abantu nga balamu baba kasuka basime ekinya ne bakasukamu nga balamu ate ne bakasukamu n'omusenyu n'amayinja okubalemesa okuddamu okufuluma era abantu abo balabibwako nga bajjibwayo nga bafadda babasiba emikono n'amagulu nga tebasobola kubanga bafuluma ekinyecho kakati nga ensiyo na yetegereza abayekera ba M23 waliwo ekibinja ekyabayekera abakoddeko ekiri mu kwenyigira mu kitabantu mu Eastern Democratic Republic of Congo era bana abayekera abakoddeko bo bakambwe olw'ensonga nti batambula n'ebijambiya n'ebiso n'ebirala ebyenjawulo era abantu Rusi babatematema ne babalikawo ne bafa nga bagwamu omusayi ngokuranagana kuno kugena maso Eastern Democratic Republic of Congo bo abayekera ba M23 bo bagamba nti bali tebaliwo kulwanyisa government wabula bagala kubanga abakuuma abantu baabwe era abantu bagamba nti bagala kuteesa ne government ya President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Stay tuned and don't forget to subscribe.